yamugamba no yamugamba omwaka 1997 yamugamba musamba utamanya njombi bizibu wanebitwesa obuteba kumanyi nebikuisa omusinga nti biganye bawatasa wekakati tosaba lupapula kuwandika nti kafero yayimbya gamba kusabose omwoyo nze obulamu bwange ninga musumba munaffe kasozi agamba era kikakasiza nti yagenda ewaawo siyasoose naye nze kimpagadde akasigo nakutuuka musango okuli yazza tulina okuliwa lutalo omutali kuwanika bweba kukwa tubonerezebwa nga mukesi mukwano gwatulyamu ddulugo batesa ne sitaani ne batta ekyama walumbe gwe yakwasa eddobole ye naliwo mukwano nga nze okimanya kyakulabirako kikamwe ekikuba entiisa n'okwennyamira kino kitalo nnyo kitalo walumbesa kyakulabirako kikamwe ekikuba entiisa n'okwennyamira kino kitalo nnyo kitalo walumbesa sibulaganada mwene nyabagenda timunda mubiri gwanjiwa olutiko kasozi weyalanga nti abange ngenda nze kasozi yanzija bukunja nengekkolera kusanyula endongo mubiri gwanjiwa olutiko kasozi weyalanga nti abange ngenda nze kasozi yanzija bukunja nengekkolera kusanyula endongo nange bwe nakusaba buyambe teyagala obagale nno mwawo mwoyo kyekindeese kirinnya mutikkeri mukama wange okuyamba naye amajoli ngamba sibu mukama wange saabazira buli lwe walibaawo ebisibu abaana bajja nganja kuwa obuyambe naye amajoli ngamba sibu mukama wange saabazira dayana nerida ne bajja nga buli lwe walisana nga waliwo ensirene tumusiibula tumusabira eri kitaffe yalamuze busaasizi munsobiza okunsi owummulire mu mirembe bambi ese munnaku ya kitalo ate so tugenda mutuggwa ku myoyo akuwummusa emirembe mu kitangaala ng'omuzira butulabira nnyo kasujja otulamusizanga neffiire lutaaya otulabira nnyo kasujja otulamusizanga neffiire lutaaya n'omukwano babirizi ne bamezisoga nabaliyo abalala ne baza baleese obuyambi amani basudde ne mukaabya naye neneebazaana omukunjako nabanja abanja obulala kyakulabirako kikamwe ekikuba entiisa n'okwennyamira kino kitalo nnyo kitalo walumbesa bwatyo bwe yamugamba kaakati nga gwe ne bwe baba bakuyita batya ng'amaziga tugayina era gakatonda mu ggulu oleeta amazzi n'ogeyiwako n'ogamba butuufu kati nkaabi omuzanyo matatu akati nno sooka ompa akantu ke bakola bali okaita batya Uganda Music Triangle yatandika agamba bwati basibo ne banyabo beeyanza na abaze ekifo kino tuleese wano kubeera nga tujjukira omuyimbi waffe Livingstone Kasozi l'omu ku basajja abakola ebintu eby'amaanyi mu kisaawe kino ekya Kadongo Kamu. Weewaawo abalala bagezezzaako okubanga babajjukira naye ono mukadde waffe
bangi tebamujjukira. Tetufunangayo mukisa nti bategesebwa nga wali okubeera nga bajjukira Livingstone Kasozi kyoba eri gye bategese abalala nti ne Livingstone Kasozi naye bayigenda mutwalanga omu oyo eyali nabo. So fe abamu kwe kwekolamu omulimu nga tubeerewo endongo ya Kasozi ekoleki ekuge tujjukire Livingstone Kasozi. Yafa akyali mwana muto, yazaalibwa 1966, yakulira ku myaka 31. Livingstone Kasozi yafa emyaka 27 leero nga 19 omwezi ogwokutaano 1997 yafiira ali ku Busaabala Nursing Home, era awo we bamujja okumutwala ewa kitaawe Zana, gye bamujja ne bamutwala ewe ekyabbogo gye yali yazimba. Bwatyo nga 21 Livingstone Kasozi yeebakira eringi ne bamuyiwako entono. Ekisayi ky'okuyimba ajjukirwa nga yatandikira mu kibiina kya Kadongo Kamu Super Singers eky'omugave Matiya Lwima, oludda olwo yali akola ne Lord Fred Sebana. Bwe batyo eyo gye yava n'asooka n'agenda n'akola ekibiina kya Olunyumyachi Dramactors. Omwo we yava ate n'addayo mu Kadongo Kamu Super Singers. Mu Kadongo Kamu Super Singers ye yava n'omugave Moses Katende ne bagenda ne bakola ekibiina kya Kwata Gita Singers n'oweewaabwe Cecilia Naku. Era we batyo Moses Katende teyawangaala mu kibiina ekyo. Mu 1989 yatuuka ku maaso, we batyo n'aziikibwa ku kyalo Magogo ekisangibwa mu bitundu by'e Nakifuma. Cecilia Naku ng'abamu ku batandisi b'ekibiina ye yatufaako mu 2004 n'aziikibwa ku kyalo Kalagala Empigi. Livingstone Kasozi ye n'agenda mu 1997, ekitegeeza ba founding members abalukwata ne baba nga bawedde. Naye nga Livingstone Kasozi ajjukirwako nga yakolerako mu kibiina kya Kabulada Professional Singers, nga yakola ne mukoddomiibwe omugenzi Amadi Semakula Basudde. Eyo gye baava nga bafunyeemu embeera y'obutakkaanya, Livingstone Kasozi n'addayo mu kibiina kya Lukwata n'akola Lukwata Advanced. Lukwata Advanced nga waliwo abeekuusa nti erinnya lya famire, we batyo yava mu Lukwata n'agenda n'akola ekibiina kye ekya Kampala Music Stars mu 1995 ng'atandiikiriza. Bwatyo n'akibeeramu okutuusa mu 1997 yava. Livingstone Kasozi yaleka abaana abaali bamanyiddwa babiri, Sematimba Regan eyali ow'emyaka 2.5 ne Nansubuga Diana eyali aweza emyaka 7. Livingstone Kasozi mu kiraamo kye yakola yalaga nti alinayo omwana owokusatu, era nti obudde bwonna omwana oyo asuubirwa nti singa ng'abazze akkirizibwanga okubeera mu nju ekyabbogo ne Namwandu n'abaana bano abalala, era omwana yajja mu maka. Omwana oyo amanyiddwa nga Ssemwanga, obudde bunaawangaalira mu bitundu by'Enkaza. Livingstone Kasozi yaleka Namwandu Florence Namanda kyakusa bulungi Mukama Katonda amukuumi era waali. Yaleka abamemba ab'enjawulo yali nabo mu kibiina, era abamu tugenda kubanga tubalabako, okugezanga Sereko Musa, abo be bamu ku baana be yaleka mu kibiina nga baana bato be yakunyula kye bayita endongo. Livingstone Kasozi alina omusingi munene nnyo mu kisaayi kino ekya Kadongo Kamu. Ndina bingi bye nsobola okwogera ku Livingstone Kasozi, naye nze kujjukira ebimu ku ebyo bye yatukolera
okusinga tugenda kubanga tuyita mu Lutamba oba lwetuyise okuba oba muto wange oba mukulu wange Salongo Muyomba Lawrence akatuli Salongo Muyomba Lawrence inawali kayogo nzikiriza nti mu bantu abayimba ennyimba zino ez'obufuzi yasinga okubeeranga ayimba ekintu wali ina sensas abise ntungasa naye musajja ekintu kino akitegeera bulungi Salongo Emmanuel Sekidde simanyi nkobaza kita zaakutudde naye waali senga w'abaana buno waali wano ku jazz twagala tukozesa endongo eno endongo eno ejjaga kadongo kamu kino kyategeeza tulaba ebivulu bingi ne batimba emizindalo lolenga 10 naye ng'ekyamazima ebintu bikola ki bivaayo fulano ye Mawanda Richard maneja Kagwirawo live band nga waali William nakujja sansabula waali so bwetutyo tugenda kubeera nga tugenda mu maaso endongo ebeerenga evuga tuliwo okujjukira Livingstone Kasozi eyatuvaako emyaka 27 eyo yonna gyali Mukama Katonda amulamuze ekisa naffe lugendo bangi be yakwatako abamu bamujjukira abamu tebamujjukira naye kirungi okwogerwako Livingstone Kasozi yeetaaga okubeera ng'ajjukirwa ng'abalala bwe bajjukirwa. Bobi Wine Juice twabadde naye ku kanisa ya St Agnes e Makindye ku Keleziya nga tusabira Prince Joe Kafeero yabagambye abayimbi mubeerere ku nsonga ati omukozese okutuusa obubaka eri ensi ebo abakulembeze abaliwo n'abantu bawansi obubaka mu kutuusa nga mulino okutuusa yatendereza abasajja abayimba ebiseera biri banywerera ku mazima wadde gavumenti zaali mpawo gye bali era nga asaba wekiba kisoboka Livingstone Kasozi yajja abayimbi Christopher Ntegese Badduka Prince Joko Kafeero Salongo Hamadi Semakula basudde ne Lodi Fred Sebata abantu abo bafuulibwe abazira b'eggwanga olw'ebyo bye baakola nga basomesa ensi Livingstone Kasozi ajjukiranga nakadongo kamu eyasooka okwewaayo n'afuuka human figure mu kulwanyisa ekirwadde ekya siriimu naye nga eri mu 1989 omugenzi Phile Bonge Lutaya Misela Bakida yali amaze okwerangirira nti wasiriimu naye ffe eno si wa kadongo kamu y'ensonga lwaki tutwala ne Livingstone Kasozi ye nakadongo kamu eyasooka weewaawo n'abalala nga Kintu Fred Omuzirango eyakuyimbira akasolo k'eggwanga yavaayo naye ne yeerangirira then twalina omuyimbi w'amaloboozi Prince Juko Mawanda eyaziikibwa ekimuli mu 2001 naye yavaayo ne yeerangirira era olutambi olwasembayo yalukozesa nga asomesezaako butya ekirwadde kya siriimu bwe kiruma era butya bwe kitutta abantu era yasiibuza ensi ng'abagamba ye agenze olumbe olwo bwe lumutudde kale Livingstone Kasozi tukimanyi bulungi nti siriimu ebiseera by'emabega yatta 10 sisuubira nti waliwo famire mu Uganda etaziikako wa siriimu mpozi eyo nga yagunjiddwawo leero naye era ne mu bajjajjaabo nkakasa nti naawe olina abagenda nga bagenze lwakawuka so Livingstone Kasozi olw'ebintu bye yakola mu kubeera ng'anoonya emijiji emito mu kubeera nga akwasizaako banne n'ekino kye yakola ekyokulwanyisa ekirwadde kino ng'ayita mu kitone kye nsaba tujjukirenga Livingstone Kasozi nze Muzungu David abasinga gwe bamanyiga Muzungu David Kadongo kamu music analyst nsaba endongo egende maaso Thank you.
gamba bulemu banne nyokola muganda wammwe basuuliridde nnyo niwekityo nnina obulamu era n'obwongo kufaanana nga mmwe ozi ne mu mateeka abasawo batera kikola omuntu afunirwa aliiku alyoka awummuza obulamu omubiri obwongo n'ebiringa ebyo nange mbadde wakakulunu muganda wammwe gandaalongeeyo liiva oluweddeko ngibase gamba njitaaga tubulonde bannange ate ekiwummuza omulamu kwe kukola ninga ebijja wano mu kuyimba okutewali asawula mwabasawo babanyaga ssente okuyimba waliwo okuyige ogatteko okunookuyonkere ddala ngaffe kituvudde twawulwa abalabi oyo ayimba atonaanoonya ssente kati ddala olimba otyakulaba timujje mundabe ndi mu ngeri ng'eno songa okwagala ateryakukaka abantu b'ensi eno bawula ekibanguyira kyolwakwa n'atuma ebisubi ekimbooza atyo kayira tatumanga nkuba kyokka weewuunya ntatotolwaza essanja nange kimbasimumanna kitya lwaki kaluulu nga bantu kange nti baana bakitanga bammanya ebisubu newekomawo kakasa tibasudde ayimba amakulu wadde saayagala mbetyo nkikola lwakuba nkimanyi mirembe ye mutyanno bannange enserimu ebibi bingi n'ebirungi n'ebibeerogo naye ekibi ekisingayo obukulu ekyobuwanvu kibi nnyo bannange omuntu akubumya obwavu kyabira takugambye ki buli muntu oyo alifunye ensimbi ekintu ekyate kizibu nyonyo njagala nyinyonnyola obwavu temuyomba baavu bannange omanyi ekikulembera obwavu kasunguyira entondo n'ebiringa ebyo ate obwavu kyaguza 10 mugagga okikulaangalira kubanga naguza omwavu mulamulira nnyini atunuddeyo omugagga assaayo omutima kubanga byamulamulira musuubira obbigula nekubanga mumenya takimanyi agomba mukebera omwavu tanyuma mikulu saaba ayagala ensonga ngenda gikuwa engoye zakulwa omwavu zibeera zayitwakoda anti omwavu galaba olugoyi ng'alulamuzaakaawo waddira yafuna ensimbi ziweradde okusobola oddugula bambi wazifunira ensimbi abambazi ebyo nga babivakoda ng'ate olwezigulwa wafunye ebika birala nyonyo omwavu yafunye omukazi sibawayiriza be bapaza nebbeeyi ayola najjuza ekibatu nawaayo ng'aweseene ku nsiibo abantu baffe twali tubawo 10 ne bwewaddi naakusimba nanyonyo omwavu okalonda ekkutiya ziggwawo nadda ku ntegeka ya Mungu nanti kakati wano abantu bano genda kubaka ku mungaali akatogo tubaddewo abasudde si bwe kiri kakati waliwo omusajja yakeera n'agamba banveeko bano waliwo yakeera n'agamba litondola nja bwe ndiba nga nfudde andyawo omuddiro osiise netandika n'obuunya ensembi temumpisa munzeke mu bwangu ndiraba ntya oba bamalayika be bali nno n'abantu ali waabwe ekyo nkitya nnyo okubanga effujjo n'ebibi bingi kwetudde sabalugaba bwe ndiba nga nfudde annange nneme kupya nga njasamye enjagala nfe nga nebase nemekutiisa bonna abaana bako tesimanyi oba ekyo kiriba tesimanyi oba ekyo kiriba kansabe lugaba kitanga ataase kyenjagala ekyo kibeere tesimanyi oba ekyo kiriba tesimanyi
ekyo kirina bansabira olaba kitanga ntasi kyenjagala ekyo kibeere awo mulomirembe kale kale wanseyo yobeera nga wakutte enzikiza birabikawo kuba n'entiisa engeri gy'obaayo munnango obwomu zinjagala nfena omukyalo wange montaana tubeereyo bwa babiri nga bwampita kisitono olyawo namuddamu nti fuloora wendi ekyo ekisingako kuba mu bbanga nga mukyalawo mulekedde abandi zendayira alikwata ku wange niwendibanga polisi eposi ebyensimbira byengabbanga kyevudde nsalawo neyuniza omukama nanjatula bannange endokosi nemekufiiramu okazambi ow'ensi ebyensimbira byengabbanga kyevudde nsalawo neyuniza omukama nanjatula bannange endokosi nemekufiiramu okazambi ow'ensi ekyambalo kya sitaani kikyo kijjeko nkirekedde abandi kanammwe mbasaba muyingire mu bulokozi gitulaga sitaani oyovu kwebazaamu kwendonda kitange okumpeza dde lisaanidde nze nga kyekigero eky'abaana ababiri yeddayana nerigani beebokka sabalugaba wendibanga nfudde abaana bange abagumye mu nnyiike abateekemu n'empisa ennungi eziribayamba okufuna we babeera simanyi oba ekyo kiriba simanyi oba ekyo kiriba kati kansabire olaba kitanga ntasi ekyo kibeere oyo ye musajja sekiddenga woli era ngaolibu agati sooka kwate efu nkubuulire ekyaddako woli agati omusajja ono wali yansabiswa soli twava mu byokukaaba netusanyuka yatambuza bigere ne saati yali agifunyizaako bwati towakana ngenda kubuulira naye nga bwennyamivu neetiba ekiwanga kino zinaane bongo nambula ensonda n'endoboozi tusse kunva wala oshera otulanga kyamaanyi nakedde n'enzija ndowolereza basanze kutte ku ttomekeeyo obweraleekerevu obuntokotereza endowooza zatandika n'okunkyuka obulumi bwanfudde kyonziira nemmuliri naddukayo nga tenayo gibuusiga okumoka nesiraba olw'ebirooto ebibonye okwekanga kufumba obedde mu ngeri etagendwako kale sirabanga temuulisisiriti lusattiriza mmeeya bennaku etakoma bananga olumbe lumazeewo bataayi bange elinga lwajja n'ekigendererwa olumbe luno erunsiza omukwano nga banywanyi bange bonna basirika bali ku lukusi wala tegendwa dda abali bwe batosigaddewo nzekka abali bwe batosigaddewo nzekka lubauluba kyenda mu musanvu teguddanga kijotazalwa kutusunganira kotekerera kakatala bakwakwangulika siro totegeera komanenda kale nange janomi bisu olusajja lwakunze batayi bange okabanga bawekanga kati tekabasitoweredwa lwabayodde kanywa abasajja bakubakubonawe ziwampangudde sigadde kwewoneka tunulange yavedda mu nsero nzanyira kuwonga essuubya byesa nerongera otewa ku mukwano okutula ombanyira luno
kintu mubaka kyo wange bandabire fudde nnyama olaba ensi bwetunuulidde bannange bandesebo zinda zeetalabwa ebyama byonna byonna entegeka zaffe nabikola nti obwomwe binge biti nkwatirako maga siraba bendeberedde sibiyinza nzekka buvunaanyizibwa bubadde bungi nnyo obwandekeddwa wansi w'ennaku etakoma mwokubuusabuusa kwangunye sikyeyinza ne bannange tubadde n'ebigendererwa ye Uganda Music Triangle okubuusabuusa kwangunye sikyeyinza ne bannange tubadde n'ebigendererwa abasajja mubabadde baliko mwera nga mwokomakuuyo yazze naye abasajja babadde basajja nnyo nga bonna engeri zaabwe zibunye byewuunyo kwe nasinziira balumba n'ebuuzi neewuunya nnyo ekyalo ekibatankudde kuba ze baali bangozesaako nadda onze nedda b'omukwano tweteese nganti ndaba tufiirwa kyamuwendo nnyo n'ebibadde biva mu kuddingana mwabiraba tuteredde tufuuse baaluganda nate baneeganyira omunnya bonna swalukuse nga olwajja n'ekigendererwa okumbe luno erunsuza omukwano gubanyagiddange bonna basirika baali ku lukusi wala tegendwa dda ndi kuttuma embaga ebusanga wooteeza bagenyi banga baalya babuli kadde nzijirwa essuubi eriringa ey'okwewusa kyobaluli kyo bakonkonako ewange nate kakyano kano walumba enkotaamuusi ndi ku miggalo gyabwe emikwano mu nsonyiwe bannange kikkina ate ekinnondoola okukonkomala obwappeka endaba essinoga maaga amagambo efoomu ebaatuulanga mbaliridde bwetuseetula olwali tusongoza munnaffe tunywa ku nguuli tweweemu bulamu bwa kiseera buno mumbe wansi olengeri gyesaakenga bonna twatesanga lulumikaniu yange olumbe luno abaali bwe batusigaddewo nzekka musango muloopa abaana betwazaala tuzeyo ku kasozi Amekakamume abantu bangi nnyo balina essanyu balina eddembe naye lwaki ensenga obawuti onyebonyerezi n'ekirako eyanyagibwamba n'obulamu bwomuyezi twalina jjajjaffe yatugamba nga tannagenda nti esinziwo eno terinakisa abazzukulu twadda mukule nga tuseka katunoonya kiyoogera singa kyaliwo nandibadde sikyamujoga akula waali nandabulira kati mpita muzemu yambulako dda sikyamulumba yandingadde olowooza ebirowoozo ebingi bannange ebintu omwoyo omwonna tuluka nedowooza kimbeera kinyonyizinga kati nange enduuka nebwewalawo liebiro ekyenakwanzikira nnyo omubiro tontera omulonda akutte kubyalikambalaayo kaate wampita jangu eno tukwaza olubindi tulongoose ebijibazina ekyo kindikonza mumweyo obuyambi oba waliwo wanawaka munansonyiwa asagaddemu ebbalinya bijja ndaba bingi byera ebyazika amazima agebazibu okugatula naye ngagamba ebijja bizaaliddamu kyenjogerako nga n'abamungu nakisinga byebijja byaffe bwetuzetuga ennono yabyo n'obulongolongo bwabibwiba obutafibwako n'ebisambuka ebijja kyabuwangwa n'empisa eno kyabikwata buli ggwanga libikozesa omuntu tamanzika ekitiibwa kyaziikwa ku kijja eyo olugazi tulabye bangi nnyo abaluluma nga bali mu nsiko muzimu okubakumawaba mungi munzije mu nsiko nfuna okuwira baza bakijja kwe bazikibwa bingi ku kijja nange ebyenza okwanja ate bwebuti obutalima kijja oli buki
byabwe bijja byazika ove mu kuwooza obutamanya nti bwetuyamba mpozi okubaziika watuufu abazzukulu be tuziisawo tekiba kijja abakulu balieyo omuntu tamanzikaziko wamu mpozi eyetuze muzimu obutakatiwa endula ebijeebole yetuze nazaalawo abamu n'abakyala kibaola toliranye mukamwana awamu nesezaalawo ekyo tekiba kijja kubakolazika omuzadde w'ekikolo kumwebaza omussa mu kijja omukadde ng'oyo tazikibwa bali yekka n'alongo w'ekijja kitakatiwa nagenda osanga waliwo anamunakati ekijja kyajja kijja kankiboneko nga sinafaawo osanga waliwo anamunalo tiyabanga nyinimu nga taziikibwa bbali mpita okaziikibwa mu lujja we yesiimira amalaalo okukatya kyabaviiramu abamu okuvaawo olujja olwali olujja akyafuuka ekijjo lw'ensisi abanyinimu omwe yaziikibwa naguno okwakanyinimu okuva kifuuka kijja abijweyo olwaziikibwa ebisinga obulungi ekijja tikisaana kutunda obuwanga bw'enjuwe bukazibwa endole y'ekijja ekyo webeerako seba amateeka ekijja kino mwewakusalira olaba okubisuula ne bivaamu abamu okuguddalu ensimbi katobuulira endole y'ebijeebole yetuzeeko obeera ennyinimu olw'ekijja kimukasuka wabangawo n'endwadde ezituloolako obeera ennyinimu oziyitibweyo tobulaba zennino z'ebijja omuntu zalina okwerinda omubiri ebulayo litabalo ekijja teeka teribuukibwa kuba musango mutalima bijja kyekibunyabunya obuganda bajjajja bataziikwa abanefuulira abamu beetunda nno nabo gawe baziguudo bemanyi ne besimanyi beegatadda bali munsi wabunana lwakitebe lujiira mupiira ngaabataliiko bantu baabwe wali abuuza wajje bati ye yatunda banne tuziika tutya wali abamwera nga banneesa baziize base olwofa amakulu amu netudagana ng'olutata ejjajja sekirira obutaziibwa yatibwa abatemu basobola ebugonzi tebaganda beebubatawumbera nantwala ettaka kukijja nange ezazza musango omulidde eddembe ejjajja zaazira kajjajja okuzikira eyo munziko bali mukamu tubanoonyereze tubatwale wamu ebubondo bonna kati nze naagana lwange noonya nanju nafuna emirembe manyi nze nakuba omwena ayitambula okukaala maliza kiwa bindi bana beena olugendo n'obutalabaalye kuttesiba baliwo nandukwatako olubano pita mugonzi amala akubulwa tendyoka enfuna enfuna eddala abakyala addugavu nsaba kunsonyiwa ne buli muntu alina kyakola ki kyeyegomba ku munne kale eya bbulaaka kyensinga ojjagalako yo tebagigula era omuntu bwazaalibwa nga muddugavu oba ayagala kufuuka wa brown asobola okufuuka ki owa brown naye bbulaaka yo tebakola ki tebagigula era omuntu asigalirayo nga yooyo era talina kyakkola ekyebbeeyi kya bbeeyi wangi ekyebbeeyi kya bbeeyi ekyebbeeyi kya bbeeyi saamutalikula tina muganda waffe ono abeera mwana eva alinga Saalongo oli gwe nalabanga ewa muzeeyi Benard wangi simanyi oyo musajja yagira manyi nti yafa nti kati obwoyo bamugolola batya manyi waliwo omuntu afa n'alweraliikiriza nga
kofini mulina gula ya mwana era ntajja tumenya kofini ye njagigula anti ya mwana muto twalo 15 musanvu ulira obubbi naye nga babimwe bale kujja erinnya ly'ekifo sinalikwata lya luzungu naye bagiyita vox byebiki nze mmanyi oli vikisi oli gwe lwatusiimuulanga ekitegedde naye nga bagiyita vox rongi ojja buli kimu weekiri siminofu tasika kirabobbiya nairo spesolaga abaami abanafu ng'owulira amaanyi g'ekisajja gakeeye jangu wano ku vox sababo Guinness bona omusajja yabuteekako Guinness da power nywa buna akokutaano goba omuntu atuuya nene bwera nte kitegeero leeta ddaala abakyala nammwe ndowooza nga tewagenda mu nnanka tuwenyigalira mu bintu byakutya abantu era wano tukukolako noonya obwenge buno bwe baatikazaako erinnya erya tasika naawe nywa buna ogenda kulaba nga wooyise okolawo omukululo baseba ne bannyabo basebyuma mpulira siri nnyo mwogezi wa lunaku mbadde nsaba mutereeze banyimba kapeera nyimba akapeera nkole ki mbenga neeyongerayo bapenze mumpemba kubira eriyo kaze nyimbe ngende ku kirala mwe muliwo ababadde banniina omwedda nga mumuyityo bannalimba omudda wakiri nimba bataliyo babeeno ate omulimba simumasa mukubu oba nze namanyite busimukago buli omugalamu yawa munneekira twagala n'abalala obutabanyanamunze ate nga nange siikyuse mukola yakwagala omuwagiza njagala nange kale watyawe gulikyanga mukago ate manyite balabwa kubanga nammwe nga nammwe kunze mujjawe mutikola bakiriza ababadde batasuulira yiga mpoze engeri gyendifuuka olusozi abagayo ebyezingiddemu kata nga beerabidde nte waggula ennume ate engeri katonda gyali kumbi nange ndimugumu ekisa kye kinenye kyonna kyendibaali balondadonda nina muli okukiriza nti munene balamusiza bakulu buli omunyoli ate era mu kiti buli omumwali amaaso n'omutima bisekunge onayo bagambe wenzijidde mu ddiya layifu waya ate nga meseki doke kakati nsose n'ekibuuzo bannyabo kikyabalungi timubeera n'ampisa lubeerera mufumbirwa matangane tebateererayo ne g'okuba embaga wamma nsose n'ekibuuzo bannyabo kikyabalungi tibabeera n'ampisa lubeerera abafumbirwa nga bwe batyo tebateererayo ne g'okuba embaga munsonyiwe sikyogeredde kulumya kubanga nange kinnuma mu mutima nalulungi okubulwa gyalifumbirwa nze bwe ndali nyina lumonnakabiri embaga bakolera ddala kiremya yennyini giri emizigitayina bagyagala n'osooka otunula bisobaganye omulungi wanga byakola nti byasolo tawulira obulungi bumugomosa kubanga bayemanyi nti bakula ate nga womugobera woobokooye wafunira musiya kolo lwenyini nasooka tekindala nno baba naawe ng'abulako nakweyita nti yenze mwami byenjogere yamuwasanga nja nsembe bagagasebe byembagamba byennyini omulungi wafasi ne bwamulwefiga asooka n'amanya nti yeddala mulungi ng'ayadde akabiina akamutima wa ebyo tebimukwatako yekyafa yemunyi ndabirwamuli omugalo nga yagulimbye ekikuganda kwebala nti gwosuse zobaawo ebitundu byetakoleka era tomanyi kitundu kikiwagulwa njagala omuntu yeebalenga nalulungi ng'endabirwamu emulaga akyalinga nnene gulabbiremu ye mugongo paka wansi eyo maaso ekirire paka ku lubyala eno mugongo wabeera ebikyamu bingi lwakuba abamu tebweraba bulungi omugongo gw'omukyala nga mulungi bwe butali musitufu nga gwanfulu bwe budde mugongo n'ennyoola tinezira mu maaso waliwo akabeera amanene tugawe erinnya kyerina agasaanira tugayite dayalo obafulasika mu kyogere abakyala nsaaga mu musaazi temunyiiga kuba sirimba amasinga kwerya ekitegeera obitegedde
wawera ebintu bifisiriza obudde bino gyebisera omulungi erage wano sijja kusonga ku muntu nti gwe mulungi eyemanyibwanikako okusomere bwezikakana zire ku lubuto akabuto akawaze takalabikangako bulungi abalungi engeri gye bagafumbirwa kati bakuula malwako omusimba bwe batyemuto akabina omuserebende mwana wange simanya yagala atuuza mugongo ayite naye nowooza ndi mulungi nga naye baaba alinga nyumyako kyayise emmere amagulu amaguluka baba abasajja batononya kulaga entuko yenako abasinga mubeera mugulugulu bwekidda ku bakazi n'olaba embaga amagulu g'omukyala nga malungi n'okuva wansi nga bamakendufu bulungi egasooka gasituka nga bwegagenja polapola ate nnyo omwoyo n'omese omukazi okusiba entumbo si kirungi ng'omuyundi bunno bo bakongola wabawo n'ebinene ebisimuwala nga byakulanga eri okuva wansi nga binene yadde waggulu otemagana nga feeza naye ebitumbwetumba bwebityo tebikola nebona mukala nga yamulamuni obwo obulungi bwajjawo towaana magenda kuweeru kwoyima abalala n'ovuma oli muddugaga nga yekoolaba mbusi mulungi kanyogere nje byekiyindula ennyana ti obwo obweru si bwe bulungi bannyamu tulabe bano abeeyita bannalungiwa abageya abakazi abakulengeri nti bo balungi nze wekinyiriza nga ndi musajja kitegeeza abakazi batamwa kale batuula ne basongesayo n'emimwagola mu bakaminangaba baatala buli butonde ne munayiza ne gwayise naye bubakula obugulu buli obubi obulinga enkonyogo omukazi yegambulira mirembe nyigo omuligo omusojja mwakulimbibwa ng'ate miwanvu kubanga n'ekitiibwa kintu kikulu n'owa obugulu era naye mukyala agagwe obufumbo obumalema kubeera bwebyo galozeza wagambo yayonja omwami olw'okuba gwe weemanyi nga nalulungi teweebuya maka naye nga musiru mutumira emirembe gy'ebeerwa emingi ogamba otya muwanyiga nga bbo balungi basasira obulungi bubatigomya tebava baweereza malungi neeyo mu mmere balima baala beetunda banyamu nesi bamaze okugiraba nti lubamu na bulijjo bamanyi gye beetundira tebawuliranga paka tebaalina mpisa kati ngati n'obulungi busala naawe obulungi bwe wasalwa maama eyo babaala mwongera okubayita oba obulungi bwekasuubira eno katale kati wasebana abategayaalira ebe muyita ababiggaso balungi mu mpisa buli kimumo mukitwala bwe mutu kati kamukyanganya abaami ababuli kala nga ngenda okumala emboozi ya luno kasooka ensiima omukazi afumbire emmere tiwabala osingira bannalungiwa baba kanyongerewako omukwano kirabo weebale nnyo abadde angoberera ngeze enfumba ebibyanja ku ddambi bawe bikyalimu mutwe si byakukunzibwa dunda akuuma ekikulu kuuka mulamu nduddeluddeyo mmaze akaseera bangi ne munneebuuza nti munnakyagweyabula ab'ebigambo ne mujwetekeeyo awo ne musaawo nti oyo ebyokuyimba yabita okuyimba kulinga giraasi bwekitanekwako ebennyuka bitundu basebo nakakati nzize mbatuze mbasaba mukkalire ennyonyo obutaseetula ntebe bino byessa kuyimba buli kyemala nti nenkugiranga nkasiteeri nokubbali yabange muliyo muti eyo mwenaka mbabuuzeeko nebaza abakumye mukama oyo yagaba ebirungi ffenna yatubezaawo tye tuva tumuyita tafa owenjovu kabogekeyo ndi muzukulu wa mukalo neddira esolekere nene owenjovu kabogekeyo ndi muzukulu wa mukalo neddira esolekere nene enjovu webeerezima omwana gwenjovu kusingira ddala ddala semepisi abegeye mukyebaleyo mwemwanyosa abamama mbaagala sirigenda kukoma mwana bottu abatumidde eno omwana w'engobe kanywa wuya watudde ku bbali amanyiya tirungani oyo kopoze kayiwa maani nga munyazi mungu yamuwa lwaleero bwe naabanyimba yakubi
Toyembere kyate nze ndifumba n'eteekawo abatalidde yalaba ye talina biseera ebyokuddawo natinja bikolwa abakyala basiga nasekanyegwa n'erigwe nti munnange nendaliira nnyo ate ne musasira nnyabo koze kasingemu mubuuze ye mamonaabooto biyagamba byakuba ennaku namugamba funa akaseera kagende lwali bazeeyo mutendeka ajja kufuna essanyu sengeri gyemmanyi abasajja obukyafu batwala nnyo bagala buyonjo bwennyini ye nafuna amanyi okuyiiyo omusajja genda n'atadde okumala nga wiikisi ebbiri nokaaba konnyabo woolwe omusajja bamututte bakuba tewali kampya obutamanya kikyamo ate nga bwafunye busingira ddala enjute obutamanya kikyamo ate nga bwafunye busingira ddala enjute yagenda nakumobambi onnange nemutuuza nnyo era nemuviira mutono nemugamba olina okuyiiya omusajja bimwobesabesa buli kadde n'abamusanyu nemugamba olina okuyiiya omusajja bimwobesabesa buli kadde n'abamusanyu okweyita omute mu myaka nakikudde olimba nnyo obuto bukomawo kumuzi kasitonyitondera omusajja obeerera ddala tuusa ekyobo sigaza kuyiga abawala abemanyi obulungi muba obulungi tebulagasa kuba bulyawo kumunye abawala abemanyi obulungi muba obulungi tebulagasa kuba bulyawo kumunye nebwoliba olina ebiseera kobenga bagejjanja musajja tekimukusasanyo osaanira okuba omuyonjo kobeere ng'oli mubi bw'obeera omuyonjo nakuba embeera yakino ekisanja musaana nemwefaako n'obeera omukyalo obuyivu emmere bw'oba gifumbye amazina gijjula mukireetera omusajja omutama osaanira oyiga okugapima munnangerengaba abantu ate togirinda bwala ekyo kisingako obulungi okwiga bw'ogapima kutendereza ng'oli omugezi ebyange biba bwe bityo abagezi ne mukwata nnyo ate embiisa eri ku bbali ebyange biba bwe bityo abagezi ne mukwata nnyo ate embiisa eri ku bbali njagala mubabake esowaani kwaliira simanyi ng'ogyoza kulaba ekyo kyagale bambi kinyiriza ddala wulira esowaani ng'oleza eri ku bbali emmere bw'oba ogireeta esaanira ddala ekumakubako obuwuwo obubiri abalala ate kuba buwuwo yonna yonna nekalambala mukyala toba mugezi ogina okyagiwa bwotyo omusajja lwali kuddukako olyekaaga okuntebusi embeera yakino ekisajja abasajja tunakwate bulungi kubanga mwatugabula yasimanya ofuna akaseera omwami n'omuzanyiramu nga buliyo wata basoni segera n'obuyimba mama owange bwe muyimbiramu yenna yenna nafuna essanyu ebyo bwokukola bwotyo ojja kufumba kumala ebalooze nti nno waloga bwetyo bwetera okukola tebamba bampita senganja mbatendeka mpakapaka bwetyo bwetera okukola tebamba bampita senganja mbatendeka mpakapaka baana bawala bawulira baana balenzi teeka sente bwolaba teeka sente bwolaba baaba abawala njagala mubaba kunyifuune musazigendereka ebintu ebyomwattu bikulu njagala mubaba kunyifuune musazigendereka ebintu ebyomwattu bikulu eddagala ly'omulamu baganda sente zikufa lwaki nga ate omanyi tiwanoga eddagala eriroga omusajja muyonye gye kisokerwa ate n'okuba nga wawera n'obulirimu oyiga okubwala naye gwe mama lwowaze n'omalako wiikisi bbiri buli lwofunye akaseera njagala onaabe nnyoyo gy'olinde n'omumunye buli lwofunye akaseera njagala onaabe nnyoyo gy'olinde n'omumunye emmere okugimuwa nga lusulwa awulira tagirya bulungi musanyu agirya tunuddeyiyi ate nabyanaakola ki amala galya ku mugoba owulira adduka misirinde olw'ennaku gyawulira basuula ku mutate bassebo nsowaene mukuwesawo oyinza okukamulana kubanga muyisanga kabebi kubanga namubuka nange nabijja wasenge ebibaza abasajja musanyu bakyala namubuka nange nabijja wasenge ebibaza abasajja musanyu ebyo ebyenjogedde bambi naye ekikulu kyabyo n'ekintu ky'obuyondo kimu n'olujja ofuba olusaawe omwami waayitira sene tamukwata ku kale embeera y'obucafu bwetyo n'abasajja batugezeeko kyebaba abafumbira ebbali obuyonjo bw'omukyala bambi bw'obwenda bwezijja nnyonnyola
waka mubbali ewali wanya batabadde akomeyo nakomawo nakutenda woli omukazi ewali kanya batabadde akomeyo nakomawo nakutenda woli omukazi natenda bwomanye okusikanga ne mwamufumbire tuna asiwana nakubendogo yagenda amaze okukwata yagenda amaze okukwata era gyosinatumira engeri gyeyawaggula obufumbo bwe okirize masikunde yakudda mangutwe weweemu era jakudda nakita mukyakwe gye nazaalibwa ndi muzukulu wa mukalo nediresole kibenene mukyakwe gye nazaalibwa ndi muzukulu wa sitefani kakinzeyo yennyini kaseka n'omulungi munamundukayiwa maani mwera bajja kudda banyabo somulyofu obongenda mwandisiunde ekola ogimanyi musiule Twebaza omwami muzungu webale nnyo okututeeka ku lutimbe olunaku olwaleero mu kujja wano najja n'omusajja omu kuba wali tuli mu makuzi abamu kujjukira omugenzi Livingstone Kasozi nange manajjira mu mbirizi omwo nga mbuuza kiki ennyo ekyasinga okumutta akayimba n'ekatuuma akatutuyanya simula tuwulire kali agwamaanyi okundaba ekiddemu gitali mawufula nafunde mundongo esongoba gefuga n'atudde neyebaka sebuvumye oluli okutandika nasookamu og'obwansongowa ng'asula ku kiveera golaba mubuyumbayumba obulasaanira olwalonna lusambu olangiri katusiba enjala yetosula nakwala n'omulimu olw'enjala gamukamusejja nengaddugena nnina okweyagala kuba zikyaddayo kubeera mu gulupu bwe zityo omwana w'engabinakyepena nenkwata kagaali bwe kati bagenda kunda kumukodemya mukama wayamba mukisobola biribatuuza mu bufuofo nayimbako emuleka bwezantama saakomawo nimbatuenya ninkuba wakanamba bwe kati gumagumanira ebibire olira endongo banange naze n'akabuuzo bwe kati olaba sekyebasi jakufuba nnoonya ebyabula bikube bufumbe tebikute naze n'akabuuzo bwe kati omwana webwoya sebaki jakufuba nnoonya ebyabula bikube bufumbe tebikute kibuuzo ky'abaami abaala nebuuza nnyo akatutulenya kakwasa n'ensonyi owokandula kalina n'obutama bwe buyeye komaawo wayi akayimba ako bwe namala okuwulira omwami yo Livingstone Kasozi ng'afudde nebuuza kakyaka akatusumbuwaaka akatumaza akatulesa ensi nenjijjukira omugenzi Limaani basudde naye ne bansaba nkube kayimba keyaleka asabye gavumenti nerimu okukatuukiriza mu 64 abayimbi abaasookawo baasunanga bwe batya endongo omugenzi basudde yakwasaba abantu basobola n'akalambe ne baakamuwa bamunyoma ekiba kizimba abange kitusi leka ntandikirewo yakoma ng'era omuseko abyennina obuta nze yadda mu bigere bino luwummula bbaasi olumbe bwe luti buli kyananga butemye nga ndi mu ddiira ensi gitadde abaana bange bennina abato baliyiwa amaziga ebyensi byebita saka abakazi bennina eyo abo bajja kujjula omulago gwange mu nyiiga gy'ebitezibu abamu puleesa zijja kubakuba ebintu bizibe eŋŋanda zino ezijja kwekejja mu yange byemmenyekedde ebbanga walayi binyagwekika kino nitambulambula omuwulisi yendeesobeeko kyoyiga olwaleero ntudde luddawa mubatasosa byakabao mubadde balungi n'ekibi mbe mukolako bakya owakitiibwa kamira omukka komawo okulaga abantu abo nasu natuddeeka nindowooza abantu benziisa engalo bawera mbannamugenyi be twasoma bali wansi eyo olwo be lwatema bano be twakula olwo baleegemba n'amalogo nago byetaala weeyiyo obeeko obulungi ng'ate falooka ekyakuwaddogo enensi obeekuddemu kiki mubutuufu sinnakimanya bwe bankomerera onjirengera eyisemu siriimu lwaki bwe basse leka mbuuzenga omukunjufu palamenti eyamba kiye ekyo ekiteeso lwaki bakiyita kale okulonda lwaki kwammenya ikabe yongeza emisaala
okunsimbi era tebatemya ebintu kwatako nga baleka beefuula bakola amatenedda abatasooka beegasaanyi bakoze kyamaanyi nnyo okutuwonya naye gye bakomye okutuwonya era gye bakomye okututta ffenna tukabira omukuba nammwe abakazi bange mulabye mbasemantu bemugonabo mulimbibwa amaaso tutaseyamba sebotuwa kalambe zeyindi atayamba otuwa kalambe bino tibijjemu okusaaga etaso mutu wakalambe mbe mukolako mbawulira kizibu kyamumanya nti yalwala bwaba omukazi tadde mukuseka munatemuza mu bato bano emitima gye bafu bawulira bavula ogwametta omwana tawona ku bakazi byatabanduse bafunye neŋŋombeero giwulira nti ne bujja ku mutinzi kale sindi egenda luddawa bafunye empegezigegisa omulaba ekibiri kino n'olabira kumpi booti kumpi namwandu gomirimbusa okwetunda kwali bweru wano mu Uganda nga kabbiro naye ate kati ebyamasoko ttaana okwetunda kwali bweru wano mu Uganda nga kabbiro naye ate kati ebyamaze okuttaana buli tawuni wasanga maagira buli afiirwa bbawe nga dduka isinde mutase muwa okuvumulwa oluveeyo nga kola omudaala fe ab'amaddu nga ate tukula tebakyeyagala nagiravusa mbozi basibwa mu mbugo muno olw'okuba amaddu gogenze nako n'okkiriza kumbe wetta abantu bakube sitampu okumpi n'ebbeere kabaakabawo oba otusaleko amatu gano gundi kiyamba nsiva mu kwebaka ekyo kikola mu sipiidi oba kankiyite kyandiyambako mu maaso seruganda yanguwa okukikola leka mbuuze ng'omufuuli obadde atasa otulumiro lwaki tolanga bajja gy'osula bwenkuyita omulabe embampemudde nga natera okugenda gy'esula paalamenti ebyamu bibino ensonga eyo mugikwateko bwendiba ngirabye ekanja kwebaka ne pulezidenti gy'osula ensonga eyo ekwatako nnyo giteekera eddala mu byokola abeetunda nabo bawummuza ow'ekitiibwa kankomaawo ne munnabuwayo omutendeke buli omuntu ebirakukuuma muyomba gemannya bbayi mwera mwebale bannange okujjukira omugenzi Livingstone Kasozi sibadde wakuyimba wa lunaku naye ndowooza tukomekaawo andi bw'omu kale gankuba akayimba kano kapya nnyo mu matu gammwe nakatuuma nabukalu kirira wansi misanvu amayinja akuteseera mukamosa nakwebasa mu maaso go kitange ni mwana wo siikirumemu ni mukama akubyeresa kino ekirabo osana kwebaza mu maaso go kitange ni mwana wo siikirumemu otandise okuggulawo amakubo ag'ensimbi nsima g'olaba yongera bamaanyi abannemesi babajjamu pawa mu butuufu ndi kubuka enkolo ebigambo obuyenjibwa bino gobeerako babinkwasa abannemesi abakuba esitoopu ekirala funayo akadde otunuulira abatasulira obanjiire emikisa ze basasudde zibaddire funayo tayima otunuulira abatasulira obanjiire emikisa ze basasudde zibaddire zikiriza nsindike n'obubaka eri omuwala gwe nayagala afuukidde ekizibu eri olwesanywerako amalwa nagokalukkuwa sinze nakugamba osirize emmere endamuoyo nkalu nange nakwagala sekisuubira efaanana erinnya lyo wabula nabuukala olabye ennyonyewo olabye bwe budde obw'okumwanika simuula ekintu simanyi kuyomba naye nnyaba okuddeko waya kiriza abantu b'okukyala bakwagala katimbala buli nabokala okulusanya feesi weekuutanga otubyukire osimula n'obugoyi obutengula abantu bakona bakuula bakusiba biifu balowooza nti oli mawufu kuwumba ofumba bisiriiza nabokalunga nagokuda gakulema okumanya ekirwadde gyakudibya n'okirwanyisa weteeka ku muyombo omunywerako omumenge gy'oyita nzimbuwa saasidde abayina endowooza ti oli mulamu baleeta obugalo obutali mu bbuutu babule nabukalu katonda yakola oli mulungi kivuulaba ekyakulungiya kyakumba ebirala bababa banne tobataliza wandibama akasagazi buli asula ewuwo ate takuddira weebuuza ekivako ki wali engoma yakono buli omu akubako kagoma kinno ke bakuba akakalu akazibu lekera banne mwebala okujjukira omugenzi Livingstone Kasozi omulamirembe omugenzi basudde omulamirembe mbadde muyomba kakyaka akatutuyanya akuyimbidde obuyimba nga ekipapula yakuyimbira bwino wa Uganda kulono ndesa akayimba akapya nsaba mukawagire kuba kakwata ku maka ag'enjawulo akayimba nakatuumye ekipapula kyennantalo era akayimba ako ntumira munnaabandaba ab'ebusimba agala nnyo newalala gye mbadde mu bizinga n'ab'emathaka mwebala okumpagira
mwebalire ddala tumalira nnyo naye notimenyanga twetegedde mannalayira nnyo owemmangu tumagalatanga kiki eredalanga tannafansonze tabemberoza zokazenenjanja makulu ng'amama batuzaala batata sibafuddeko abakazobesire basuula abaami n'abaana be bazaala abangi n'abamu ne babola olujja abamu balowooza batye ate omukazi nekimugonda mutima mugone webalezekoola Nasazuli omukazi yafuba olujja ennyumba n'agitwala nekitaffe n'amagumba amatama kikyayogera omukyala n'kigaana ekino ekivaako mutamukola abaana ffenna netusaasaana bwetyo kapitayiterirubaga ono omuwala teddalira omanyisanga bisibese etya nzesala ne mugwana awo kyennamabuuzi waabwe ekyennakwate nakisanyamanya osanga nandibadde kifuna yeddira manga nagere kivaako naye nga butegedde aboyi ne tugiteeka ekibuli olamanya gemuwadde omuwala yebuwummuza ntereza obwongo bantu amanya ne gakwata n'omukwano ne gulijja emitima Kuberanga nze ogagawaliza ku lukusi kubawirezinde
magumba obafaananyi ng'eranzi omaliddeko buli kalungi mujjirwa endowooza enkyamu muddeyo matidde mutima tyokufako kwa bwereere era tekugulwa wadde ensimbi olaba kwatukusa n'essaawa singa tonaabako ng'etuuse n'otawunyirira abannootyo bakongobagirako mu makaago ebintu wali wadde mukyala n'abaana abazadde ne bebayamba naye mukenenya bannange batwalirako gwe n'omukyala mu linnya lya Katonda kitaffe Mukama kyompadde ekintu kikuno kyokumbezaawo ddala akaseera embunyenjeri yange ey'obulwadde nga wadde mukoze kyamaanyi naye munda muli mpulira ngonze tulaba obunyirivu bwa feesi n'ogamba nti oba akasozi akyali nasse kusibula ku nsi eno mwenkugambye mwempitidde mu budaga nga nnoonya siringisi bannange era n'envaayo eyo ddala bugo bannange bweraba nsiŋŋeze duniya weraba nsenkooye akulekere bannange naye bannange bayise bulungi baleme kubeera nkansi osanyusiriza ku lukosi musonyiwe nebamalira nnyo nabiseera mukkiriza okusiima kwange mu bufunze mwenna abanyambyeko mu bulwadde nebaza Kafeero Pawulo ne basudde Erimani mu kiti kyo ani yali amanyi bannange basudde kwebaziza n'enkataga wulira akantu kano mwe bayimbi mmwe wendagala mubawulirize bulungi kati nsaba munsonyiwe nemebamalira nnyo nabiseera mukkiriza okusiima kwange obufunze mwenna abanyambyeko mu bulwadde nebaza Kafeero Pawulo ne basudde Erimani mu kiti kyo ani yali amanyi munnange basudde kwebaziza n'enkataga nebaza Kafeero Pawulo ne basudde Erimani mu kiti kyo ani yali amanyi bannange basudde kwebaziza n'enkataga mu kinoomo kitwale n'ewammwe empalana n'obusungu tebiyamba kinoomo kitwale n'ewammwe empalana n'obusungu tebiyamba okuggyako okuyamba ng'oyo abatuukiddwako ekizibu ekyo baluzira Research Station mumpadde eddagala erya buli kadde mukyala Namulembe munnange kale nno kwebaziza n'enkataga wekasuula enkulameera ssanduuko njagala okolenga yakitiibwa nange ziipibwenga kkeyodde wadde gye tweraga tebeera kudda agenda okutuuka ku ekyo nga bamaze okukola ekintu nga bakiyita Uganda Music Triangle nakiwulirako buwulizi nange muzungu yabimanyi ebyokunsi kugambigako okulima butoketoke Yesu busaze buzaala siza mulime songa mukusookawo okutonda gaaliganineera n'ekkola yago nga buli wogalabire ekkololi gwako ate nga bonga bewala olaba ebimyaso lwansonga kayovu yagagwamu agaali aganene bonnene mukonziba kakatese n'enkuto omwakameruka wabula tulabe nnyo kale abakyalya kugamba ebintu byaddago nemusula mutya kujeebala omukolesa eno mugira byomutya nange embayo omwekyo ddondaalonda akyampada embayo embeera okasanusanga bino byenkusaba mmatoma gye bindese era kusaba otunuwala bensi kyeriko omugabi kasuzaako eddina akoleza kadoddoka ekadde otome ku biwoobe
kayovu bannanga akutte waggulu nnyo asindula abakulusako n'obuyoga njagala olwaleero nnima ebitooke byazindwa akayovu mu myaka egiwedde bitonde byamakama bye yasoka okutonda yatondamu ettooke n'ayitiriza nnyo n'ebirala bingi yatonda n'ebyawo naye bitonde byamakama yatondamu ekitooke najja kigera omunnyo okukikyamu olwatuuka okukirya abantu mwakirya mubi okwava n'essuuku katonda ne tumunyeza najja sindika omulabe kati nno gy'emiteeru mutume wambongo kyakoze mugamba kitiriisa amaziga wano omuli ategeera ze kimpadde n'akadde okujja okulindamu wamma wesiringira owulire ng'eyiwe mukaba omwana wavudde laba omuzeeyi wonna muzeeyi wovudde omwana n'akoleza omwana wavudde gwe omuzeeyi wonna muzeeyi wovudde omwana n'akoleza omwana wavudde gwe omuzeeyi wonna muzeeyi wovudde omwana n'akoleza kati oluguuza dde obulamu buvaawa ku kayova atamye ono okutula essensi ng'omwana wavudde gwe omuzeeyi wonna muzeeyi wovudde omwana n'akoleza kakati oluguuza dde obulamu buvaawa omwana wavudde gwe muzungu wonna muzeeyi wovudde omwana n'akoleza nkubuuza gw'ozadde obulamu buvaawa abange ku kayova atamye ono okutula essensi fukumbula amaziga ebyobwembirowoozo engeri obulamu bw'abantu gye bufundikiddwa sooka bwebuuzeebuuza ne bwabeera afudde ali kuddira mbigere oba kati alivaawa maka g'abantu mangi agasiridde ng'alaba mangi nnyo buli gyempitidde yasanga n'obwana bwabuwe mu myaka 5 obusinduka bubo bwavujjirira mpawo kasozi kyekyenkabya buli olwokedde neefa n'ekirowoozo ekyokuwasa bwetunuulira olwomba engeri bwe lusenyeese nonyoleera neekeewanga okufa obuwulu tusiiba mu maziga wano buli olwokedde buli lukya n'owulira mbaga za biwoobe noyiikiriza banaabeeyita abazaala obwana tekyali kyakukola abanga lwakiveewa ng'eddagala mbasawo emulago lyabuzeewo bw'obako kinnalabye mpozi bakuwaayo ebiweka ebboda eyo n'egejja ofe ng'okajjuza bwe bakola empeke kyezikoze wano ati yiga simanyi bw'oyimiridde gwe tekyali kyakukola mbabuuza kiveewa ng'eddagala mbasawo emulago lyabuzeewo bw'obako kyennalabye mpozi bakuwaayo ebiweka ebboda eyo n'egejja ofe ng'okajjuza beebo bw'owulira kikuttuka oyamuse mbwafiiridde mbangi kino kitalo nnyo eyemme yefa ya leero siriimu gyatulyamu abange tekyali byakuwoza mbogwe ku ndiri bw'omuwuliriza wange katimbako olugendo bw'olina ky'olyako gayiza ddala nnyo tonna mu byamusika naye bw'olibanga omufunya kusikira ng'oyali ebiribaawo byebyo bannange ngenze tuwayeemu nga terunnaabya luno lulusomba olaba lulya buwere nga kano akayokebbe byebyo bannange ndidda tenyumye nga terunnaabya luno lulusomba olaba lulya buwere nga kano akayokebbe oba kalema bulema sooka oyimirire tulabe byebyo bannange ndidda tunyumye nga terunnandya luno lutulya olaba lulya buwere nga kano akayooka ebbere naye nze bannange akyalaba ebimyula baganda bange bwetyo bwe tulabisa olunaku olwaleero nga tugezaako okujjukira Livingstone Kasozi omusajja eyakola ekyamaanyi mu kisaawe kino ekya Kadongo Kamu bategeezezza nti ekisaawe yakiyingira 1984 n'oluyimba essaawa y'omunaana ekisaawe kino yakinyuka 1996 ekyokuyimba n'oluyimba Dunia Weeraba naye nga ye obulamu bw'ensi yabunyuka mu 1997 Mzee Ssekidde omusajja ono abamulabeyo mwena kisaanye n'ono naye asiimibwe kubanga kati mu bantu ababaddewo nga batambuza endongo eno Ssekidde ndowooza yasigaddewo bamuzeeyi Luyima olaba
bazikira, Kakumirizi bazikira, Mzeidani bazeeyo, kati mu balamu be tulina Muzeeyi Sebata Gamuwedde, Sekidde gwe tulabako. Sekidde kati yakya era tujja tuuka mu myaka egijja nga tunoonya abantu abasobola okuba ennyimba zaabo nga kizibu nnyo nga tebakyaliwo, naye ffe tusiima bafu. Nsaba ne Ssaalongo Emmanuel Sekidde tumusiime, we batye bajja ne Hamani Ssemakula basudde. Mpozi gwe bakusangawo? Basanga Matete. Bakusanga Matete. Nga basuda ate twamusanga nga wayise ennaku netumusanga Ekaluupu. Tulyoka tumuleeta mu Nnyendo. Nze bwe nakoma ye nasobola ng'atambula nawe. Kale ono ye Ssaalongo Emmanuel Sekidde, mwena abagezaako okubeera nga tugatta etoffaali ku kisaawe kino ekyakadongo kamu, nsaba n'omwami ono naye tumulowoozeeko nga tuteekateeka okulowoozaako ku mwami ono oba n'abantu ab'ekikula bano n'abawagizi nabo tubalowoozeeko okubeera nga tubasiima. Simanyi endongo ya kadongo kamu yatandika 1957 oba akayita emyaka 60 sinza kulimba, naye simanyi Wakayita emyaka 7. Tugenda giri 68. Ebibalo byange bitono naye tetufunangayo lunaku lwakubeerawo nti tusiimeko ku bawagizi, naffe tukoleyo ekintu wakiri abawagizi bajje bayingirire 3 sente ezo 3 ziyambeko mu kuteekateeka kubanga amanyi kisoboka. Deni oluddako mubasasuza ebiri naye tubasasuza omutwalo, twatandika ekivulo mwayingira nga basasuza meka. Twaliyirira ebidongo kyali kya siringi 2.5. Ekyo nga kyekyemu Masaka Samugiho noba mu Bulunas mu Nnyendo nga kyekye 2.5 naye nga mu kyalo kya 1.5. Ate wano mu kibuga Kampala kyasinganga kubeera ku siringi 2. Era Sebatta oyo nga tutandise Matendo yasooka okulinnyisa bbeeyi y'abayimbi twakola show ekajjansi mu Livono nga ya siringi 5. Ne tujja ko Aurelia Enamasuba nebeera ya siringi 7. Ne tugenda ku Terrace View ebwayise nga ya siringi 10 okuva olwo endongo netandikira okulinnya. Kati ndowooza Ssaalongo Emmanuel Sekidde abadde atulaga nti endongo awo wonna abawagizi bo tebabavangamu, naye mmwe simanyi ddi lwe mwali muddiza ku bawagizi. Ekyo ekintu nsaba abategeerera endongo tugezeeko okirowoozaako. Nga 9 omwezi ogwo ogujja ogw'omukaaga tugenda kubeera ku Laston Gardens ekijja bwe Masaka mu kujjukira Hamani Ssemakula basudde, naye agenda kuba nga aweza emyaka 27 bukyanga atuka ku maaso. Hamani Ssemakula basudde kafanga 11 omwezi ogw'omukaaga 1997 wali e Kabale Bugonzi we yanyukira obulamu bw'ensi. Ku lunaku olwokutaano nga 17 olwokutaano oluyise twali Kokonjeru mu kujjukira Prince Jopo Kafero nga wawezezza emyaka 17 bukyanga atuva ku maaso. Kale nsaba tekikoma wano, tugezeeko okunoonya bannaffe abatuva ku maaso. Nze nno emabegaawo nasobola okwerekereza nengendako mu bitundu by'Ebuddu abeera kooki, nagendako ekaliisizo Ebuddu ogamba wakiwanuka Ebuddu nagendayoko ali mu bitundu by'Ekakuuto Sanji. Yes, okyamira eyo bw'otono oyingireyo. Nengendako Ekalimira Nabigasa bwe baziika omugenzi Geoffrey Mukungu Malayika. Navaawo nengenda ewa Moses Balongo. Olugendo lwange ne lufundiikirira ne Rutoma oba omanyiyo gye baziika Francis Bukenya entungo ey'Omugowa. Yasooka nti oyo eyayimbanga Omutembeeri mugenda n'Omutembeeri enyimba nyingi nnyo ate nga ezimu si yaziyimba.
yalina ekitone naye bambi embeera gye nasanga ewa Francis Bukenya ekwasa ennaku. Baganda bange twagala endongo naye twerekereze. Bangi bayogera nti tunoonya content lwaki mugenda mu bijja oyimbi oluyimba lw'ennono y'ebijja n'eŋŋamba yiga nti olwo oluyimba ndwagala nnyo. Omanyi twefudde abazungu ate nga tetuli bazungu kyokka nga abazungu bakkiriza nnyo mu buwangwa. Ebitabo bino n'amaddiini okunoonya ekyokulya kitujje ku nnono yaffe. Waliwo n'ebifo ebiramagibwamu ewaabwe nga byakuumibwa nga byaziikibwamu bantu. Awo wewaziikibwa Peetero n'ogendawo n'okkiriza n'olaba n'ogamba weewo. Netugenda e Namugongo ku bajulizi nga bijja by'abajulizi. Naye nga gwe kitaawe baamuteeka ali mu lusenge tokola ki nga togenzeeyo tolinnya banayo okulima ebijja okulambula ebijja eyo nnono yaffe ey'omuddugavu. Tuleme kwezunguwaza tetugenda kufuuka bazungu nga olaba nti abazungu bwe bakola bye bakola tebasobola kukola bya kiddugavu. Kale tuli mu nteekateeka ey'okuba nga tuddaabiriza ebyojja by'abantu abo benatuukamu ow'ekikumi ow'ebibiri ow'ebisatu aleete tubeere nga tujjukira bannaffe tusiima emirimu saalonga abantu abo bakola emirimu ennyimba za Kristina Nasamba Irene Nakitto abo nno gye bali Nakitto twamuzimba baligidde Nampa abo nno gye bali abono be batono abamanyiddwako anti abaali bakoze ku nnyimba abatukiyite hiiti. Nabadde njogera ne Lord Flex Sebata mu St. Agnes mu kujjukira mu kusabira Prince Jopo Kafeero. Yangambye ekituufu bali mu mbeera mbi naye abo be batono ku abo abamanyiddwa. Waliwo n'abali mu mbeera embi nga waliwo n'abamu nga n'abeewaabwe tebamanyi we bamuziika. Kituufu kubanga bw'otunula mu kadongo kamu Pawulo Tamulira omubuuza omuntu n'amubuuza nga muyimbi ddala wano nti yaziikibwawa atamanyi. Waliwo oluyimba olubadde lutrending omwaka ogwo olwatrending omwaka ogwo oluyimba lwa Nabadda nagira nti Mukasa yaziikibwa wali Bukalasa e Masaka ng'ogende mu mondo wali awo mu misizi naye kati bameka abamanyi kyemanyi mukujjukira kumanyi basudde wono simanyi oba onoobeerayo ate sisobola butabeerayo kuba nja kugenda e Masaka nga 9:10 njagala kuntuusa wajjeraga mukazi ffe katukole ebyalema abalala. Omanyi bwe tubanga tuli bakutambuza kadongo kamu tulina kubeera nga tujegere buli omu akwataano oli akwate wali tujja kukusa ogwakadongo kamu neetaaga okutuukako ewa Gerald Mukasa. Nalaba challenge mpitirivu ku TikTok abazungu nga bazikoze mu Gerald Mukasa naye nga tewali n'asobola agamba nti Gerald Mukasa yaziikibwa wano. Twanoonya we baziika Francis Bukenya naye ne tutuuka ne ku kyalo nga Francis Bukenya tebamumanyi. Jjukira Francis balaba mmotoka ng'erese mulamu. Francis Bukenya teyazaalibwa Butoma bamuzaalira ku kibuga yakulira ku kibuga eringa Dayobisi. Taata ye yafa, maama ye yafa, abooluganda baafa naye yafa tazadde. Waliwo omuyimbi Serunjoki Lutamaguzi naye akagombe k'enkomerero okuva lwe twamuziika eyo siwulirangawo wadde olunaku olumu ne gurupu gye yakulyamungamu wiiri eyawalukaga naye tebamukolerayo yadde nalunaku gamanne katujjukire mmemba munnaffe eyatuva ku maaso oba okugenda kyobolanga ne mu kuziikako abatuuze batusootula emisinde nalugala kakati muzze ku ssaawa eno ng'amaze okufa ng'abaddewo wano nga mulwadde nga temusobola nakujja batuleeta kagudde. Simanyi yabika yenkola yamu
y'abayimbi. Nali njogera juzi ne muwanyina wa Moses Balongo ku kitaawe ku baatante, kubanga Moses Balongo yali yasigazaawo Rose Namuddu naye yafeeyo yali omusomesa gwe basomesanga naye ku nsaku. Bagamba nti nisijokokaffe Moses Balongo yalwala ne bamutwala ebekuredibi ne bamulekeera famire nedaaga naye paka yafiiraawo okwana emulago nti n'okutwala mayiti mu kyalo baafuna mmotoka oba y'amati ye yateekako mayiti. Naye nzijukira awo nedda, nzijukira nga Katose kandi yali yateekamu omukono munene okuziika Balongo we yafiira ne mukyala we Nakagwa. Katose kandi yaziika abantu abo. So nze kati nkugambye ku ekyo kyenakola ki kyenategeera ekyomunda okuva mu kundi. Omanyi kyenalaba ebiseera ebisinga mu kadongo kamu ffe tulaga sayidi eri eya Feeza, oludda luli olulala tetwagala tuwulira, era omuntu avaayo okwogera oludda luli olulala we tuba nga tuli bakukyusa kadongo kamu tulina ebintu bye tulina okujjayo twogere ng'ebituufu. Nanze wenze mbagamba nti kibi abasajja Kafeero Kasozi ne basudde baali omuntu ogwo, naye we tutuuka ku bivulu ebirala sifuna mbibaddeko ebisinga siwulirangayo bayimbidde luyimba lwa Kasozi yadde n'olwo, naye ate ng'ezo abalala baziyimba. So bano abasajja baali baluganda. Naye ekito kyewuunya nti n'ettaffaali erisooka ku musingi tebalisiigako langi adodikoko plasita, naye gano agatudde ku lyo bagayoyoota ne bateekako ne butairos. Okay, ate amanyi Oluganda, amanyi ebisoko, amanyi amakulu. Ekigambo kya Emmanuel Sekidde twagala tukomekereze n'ekyo olunaku olwaleero tubadde tujjukira Livingstone Kasozi n'omwaka ogwo tugenda kukola bwe tutyo n'emyaka emirala okutuusa abamu we balivaayo batwegatteko balabe nga kigasa. Nze Muzungu David, abasinga gwe bamanyi nga Muzungu David Kadongo Kamu Music Analyst.